Baganda bange mu Yesu, Mukama waffe yeebazibwe. Kansume tetuli bulungi, Mukama tukoze bulungi mu ngeri omu oba endala. Olw'obudde nsooka okubeebaza mwenna abakomentinze, abasubscribinze, abalikinze, mwenna abakomentinze ku kya kamera. Kamera teconnectinga bulungi na maaso, simanyi lwaki, naye kyonna kyekiri kijja kukola ki, kijja kuggwa kasita emmere y'omwoyo ewulikika, kyekisinga obukulu. Kati mbadde njagala tucontinuinga we twakomye ku mwoyo, ku kwebaza. Twakomye ku kwebaza. Tutunuulira wano mu Samwiri, Samwiri owokubiri, olunyiriri lw'omusanvu 18 paka okwabiri mu 9. Abali mu kusomawo naye tetugenzeeyo buziba. Tulaba Dawudi, tulaba Dawudi nga yeebaza Mukama olw'oluvannyuma olw'okumulonda nga ng'akoze ki, ng'asiimiddwa okuzimbira Mukama yeekaalu ye, omuzimbira ennyumba ye. Bannange, Dawudi yasanyuka, Dawudi yasanyuka n'agamba, "Bannange, nzaani, nzaani azimbira Mukama?" Oba okitegeera, kyasanyusa nnyo Dawudi n'agamba, "Nzaani?" Wakati nga Dawudi akyalina ebikyamulwanyisa, wakati nga Dawudi akyalina obusibe, wakati nga Dawudi akyalina ebikyamulwanyisa, obwenzi, oba okitegeera, yeebaza Mukama n'agamba, "Nzaani Mukama gwalonze?" Gamba kyamusanyusa nnyo ne yeewuunya Mukama, ne Mukama n'atunuulira omutima gwa Dawudi, ng'omutima gwa Dawudi gumwagala, kitegeera nga guma. So tuyige okwebaza, tuyige okwebaza. Okwebaza kuno saala yennyini nnyini nnyini, oba okitegeera. Okwebaza Mukama kiraga obuwombeefu mu maaso ge. Okwebaza Mukama kimenyera ddala omulabe ne kimukutulira eddala paka ne kimukuba paka ku ttaka. Oba noba nga waliwo challenge gy'obadde ogenda okusisinkana, oba challenge gy'obadde ogenda okufuna, ne wano wakati mu kwebaza, bannange, osumululwa buli kimu, oba okimeze ku ttaka wano mu kwebaza, naddala nga kiva ku ntobo y'omutima gwo. Oba okitegeera, wakati mu mbeera ng'otidde, oba okitegeera. Tutunuulira wano abantu ba Katonda mu Bayibuli, abasinga dda basookanga kutya, basookanga kutya. Tutunuulira wano Kabaka Yosokofaati. Ekyo kabaka oyo yali alumbiddwa eggye. Wakati mu kulumbibwa eggye baatya. Kati wakati mu kutya, omwoyo wa Mukama n'ajja n'amugamba, "Temutya, temutya mmwe, kubanga olutalo si lwammwe, olutalo lwa Mukama Katonda." So wakati era basigala basinza, batendereza butendereza nakwebaza Mukama. Okitegeera, Mukama n'abalwanira olutalo, olutalo ne lukola ki, ne lumeggebwa wakati nga bakoze ki, balumbiddwa. Okitegeera? So buli lwe twebaza Mukama tubaako kye tumuggyako, buli lwe twebaza Mukama tubaako kye tumuggyako, ate naye asiima bane ne Mukama naye asiima. Mutunulire wano, wano Ibrahimu we yali awaddeyo omwana we, yawaayo omwana we, Mukama n'asiima n'agamba, n'awaayo omwana gw'endiga gw'aba akola ki, gw'aba asala. So Mukama yali asiimye. Tutunuulire Yobu wakati mu buzibu. Wakati Yobu ye yasinga okubonaabona mu nsi, naye wakati ng'ali mu buzibu, mukazi we ng'agivinze up, ng'aweddemu amagezi, n'amugamba, mukazi we n'amugamba, yagamba mukazi we, "Ona tunaaweebwanga birungi byerere byokka?" Yobu n'asinza n'atereeza n'agamba, "Mukama, najja bwerere ku nsi, era nja kuddayo ndi bwereere." Oba okitegeera, Mukama n'asiima, ate n'amukubisaamu mu bye yali alina, ate n'abikubisaamu emirundi ebiri. So ne Mukama Katonda waffe ono, bwe tumukola ki, bwe tumwebaza, asiima. Oba okitegeera, wakati ng'ofiiriddwa, wakati ng'ofiiriddwa, Mukama atunuulira omutima gwo. Oba okitegeera, atunuulira omutima gwo n'agamba, "Bannange, omwana wange ono, wakati ng'alumiziddwa, wakati ng'ali mu bizibu, n'asalawo yeebaze." Kati kireetera Mukama okuwonyezebwa ddala ddala, n'owonyezebwa ddala, n'osumulirwa ddala mu ngeri emu oba endala. So okwebaza Mukama, okwebaza Mukama kintu kirungi nnyo nnyo nnyo. So tuyige okwebaza Mukama mu ngeri emu oba, kubanga ne mu Yeremiya yagamba, oba okitegeera, ye Katonda atabulawo mu kulaba ennaku. Ye Katonda atabula, naye buli lwe tumwebaza ne tumutendeweza ne tumujjanjawaza, osaanidde Mukama, osaanidde empologoma ya Yuda, osaanidde gwe atalemererwa mbeera, ojjudde ekisa n'okusaasira. Ye ggwe maanyi gaffe, ye ggwe bulamu bwaffe, oli Katonda w'abakatonda, oli Kabaka w'abakabaka, tewali akufaanana, tewali akwenkana. Ye ggwe atabulawo mu kulaba ennaku, bannange awulira nga tasigadde kyekimu, awulira nga tasigadde kyekimu, omujja mu kifo kyabadde n'agenda mu kifo ekirala. Nga ne w'obeera woli n'akuwana n'agamba, bannaye mwana gwe osusse, bannange weebale nnyo, bannaye bye wankolera, nze mwana gwe kye wankolera nze simanyi wontuusizza, gwantuusizza, bala mwana gwe osusse. Bannange owulira otya? Owulira otya muli? Ate kati nga kituuse ku Katonda kiba kika, asumula ne byatandikoze ki ne byatandisumuludde. So wakati wano nga twebaza, twongera okwebaza Mukama, kubanga ye atunuulira mutima, oba okitegeera, atunuulira mutima. Tutunuulire wano omukazi eyawaayo eppeesa, eppeesa eryali erimu kyokka. Yesu Kristo yaleka bali bonna abawaayo ssente obwali obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente, n'asiima ono omukazi yali alina eppeesa erimu, nti lwa nsonga kyava ku ntobo y'omutima gwe. Yali mwavu naye ate kyava ku ntobo y'omutima gwe kyokka, eppeesa lyokka lyeyakola lyeyali alimu, lyeyali alinamu. So we tuba nga twebaza Mukama, tuleme kugenda ngalo nsa, Oba okitegeera, nga bwe tusiima abafumbo, abafumbo ne beesiimagana, birthday ne zibanga birthday, bannaye weebale kunzaalira mwana, n'oli n'omuzimbira ennyumba, weebale kunkolera kino, oba okitegeera, birthday ne zibeera nga birthday. Kati naffe tuyige okwebaza Mukama, oba okitegeera, mu ngeri emu oba endala, naye asiima, oba okitegeera, ne Mukama naye asiima, oba okitegeera. So tutereze emitima gyaffe, baganda baffe, nga bwe twebaza Mukama, tumusiime wakati mu mbeera nga buli kimu kiganye. Tulekerawo okuwa bannaffe emikisa, emikisa gyaffe ate tugigabira bannaffe, oba okitegeera. Mukama alina ate kyakoledde munno, ate gwe ne kikunakuwaza, oba okitegeera. Gwe weebaza bwebaza Mukama, omugambe, banaye Mukama weebale, bannange osaanidde, osusse, naye nange njagala ojja okinkolere Mukama, ngo ddala ddala bwobanga gwe Katonda yakoledde gundi, nange jangu okole ki, nange kinkolera, nkyaliraako ewange. Weebale Mukama, nange gwe yawadde gundi, nawe gwe yawadde gundi. Kintu ekyo kimusigala mu bwongo, okitegeera, okutegeera nti omutegedde, nti okoze ki, omumanyi, bwekitegeera. Naye tuleme okwenakuwala, ye maama ye ebyo nze ndibifunako, ye nze abaana bange baligaggawala, ye nze abaana bange ogwo omukisa baligufuna. Kiba kitegeeza omukisa ogubaggyeko ate oguwadde bali, oba okitegeera. Buli weweegomba munno tomanya ekintu gyakijje, oba okitegeera, oba alina bikole. Buli weegomba omuntu n'ebintu byonna ebimuli munda, ebyekwese, ebyekyama byonna, obeera obyegombye, oba ogombye ebisiraani nabyo nga bibikola ki, bikwambala, oba okitegeera. So tuyige okwebaza Mukama mu ngeri emu oba endala, oba okitegeera, n'omutima omulungi, ogutalina futwa, ogutalina, oba okitegeera, ogwagaliza, oba okitegeera. Munno waaba asanyuse, naawe sanyuka, banange banange, nange munsabire, oba okitegeera, nange munsabire, nange banange mbifune, nange Katonda eyawadde gundi, gwe Katonda eyakoledde gundi. Buli lwokyogera, gwe Katonda eyakoledde gundi, nange njagala okinkola, gwe Katonda eyakoledde gundi, bannange osaanidde, bannange bannange nange ndi Mukama, naawe ne weebaza. Buli ogenda okulaba wiiki ejja gwaddako, oba okitegeera, ku layini gwaddako, gamba banayize nange nali mbyegomba bwegombi, bannange nange Mukama yakoze eki, yankoledde. Naye nga ekintu ekyo kiba kirina gye kivudde mabega, nti lwansonga naawe olina ensigo gye wasiga ey'okwagaliza n'ey'okwebaza. So buli lwe twebaza Mukama tetusigala kyekimu. Twebaze Mukama, kiraga Katonda obuwombeefu. Omwoyo omutuukirivu oyo n'ajja n'atuyingiramu wakati nga tufiiriddwa, n'ajja n'akugumya, oba okitegeera, n'ajja n'akugumya n'agamba, omwana wange ono wakati mu mbeera, wakati ng'afiiriddwa, asazeewo anneebaze. Kakireetera Mukama okukusumululira ddala mu buli mbeera. Omwoyo omutuukirivu n'akutuulamu, n'akuluŋŋamya, n'akuwambaatirira ddala. Kwegamba kiraga omutima wakati ng'okyali mu busibe, wakati ng'okyalina by'olwana nabyo nga Dawudi, wakati ng'okyali mu bwenzi. Manyi mulimu ebintu ebimu nga si byangu byakuvaamu, naye buli w'osiima Mukama naye akusuma, gamba, aa omwana wange ono ndabye omutima gwe, kamusumulule, kamuggyeko kino, oba okitegeera. So buli lwe twebaza Mukama kibaako kye tukola ki, tubaako step gye tulaga, ate naye tubaako we tukola ki, buli lwe tumutendereza, oli munene, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, tewali akufaanana, gwe kabaka w'abakabaka. Kwegamba alabira ddala ng'omusitudde, yekka yekka yaaliwo, oba okitegera, yekka yekka yaliwo. So tuyige okwebaza Mukama mu ngeri emu oba endala.